Kale, oyo yabadde eyiga Oluganda, kati weeyongereyo na mawulire gaffe agabuutikidde. Poliisi eri mu nteekateeka ezikomyawo kuno Dr. Mathew Kirabo eyasingisibwa omusango gw'okutta eyali muganziwe Desire Mirembe mu mwaka gwa 2015. Okusinziira ku poliisi, Dr. Kirabo baamukwatidde mu ggwanga erya Kenya nga baakumuzza kuno bamutwale mu kkooti e Mukono emusalire ekibonerezo. Dr. Mathew Kirabo eyasingisibwa omusango ogw'okutta eyali muganziwe Desire Mirembe akwatiddwa e Nairobi. Ono yakwatiddwa poliisi y'ensi yonna olunaku olw'eggulo nga wayise kyenkana omwaka mulamba bukyanga kkooti emusingisa musango ogw'okutta Mirembe mu Julayi ng'ennaku z'omwezi 10 omwaka 2015 ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'okutaano omwaka oguwedde. Omulamuzi wa kkooti enkulu e Mukono Henry Kaweesa yasingisa Kirabo omusango ogw'okutta Mirembe era nga yategeeza nti ekibonerezo wakukimusalira ng'amaze okukwatibwa. Mu nsala y'omulamuzi Kaweesa yeesigama ku bawabuzi ba kkooti n'ategeeza nti obujulizi bwonna bwaliwo nti Kirabo ye yatta Mirembe. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga akakasiza okukwatibwa kwa Kirabo era nti wakukomezebwawo kuno essaawa yonna. Era olunaku lw'eggulo ng'ennaku z'omwezi 12 omwezi ogw'omwenda 2023 lwe baamukutte. Agamba nti abadde amaze ekiseera nga yeekwese mu ggwanga lya Kenya. Okukwatibwa kwa Mathew Kirabo abadde ku bbaluwa enemyufu ya Interpol kiraga enkolagana ennungi eriwo wakati wa Uganda ne Kenya wakati w'ebitongole ebivunaanyizibwa ku bumenyi w'amateeka e Uganda ne Kenya. Agamba enteeseganya wakati wa poliisi y'e Kenya ey'ensi yonna n'eyakuno zikyagenda maaso okulaba nga bamubawa mu butongole atwalibwe Mukono bamusalira ekibonerezo. Enteekateeka kati zigenda maaso okulaba nga bamuwaayo mu mikono gy'ebitongole e Uganda alyoka atwalibwe tusobole okumuzzaayo mu High Court e Mukono. Yeebazizza poliisi y'ensi yonna ey'e Kenya olw'amaanyi geetaddemu okulondoola Kirabo n'ategeeza nti kino kiraga enkolagana ennungi wakati w'amawanga gombi. Twagala okwebaza Interpol ey'e Kenya ne Uganda abaasobola okukoleganira awamu ne basigala nga balondoola Mathew Kirabo okutuusa lwe bamukutte. Taata wa Kirabo Emmanuel Musoke yeebazizza poliisi n'abantu bonna abakoze ekisoboka okulaba nga Kirabo akwatibwa asobola okufuna obwenkanya. Naffe tuli basanyufu okulaba nti kesi eggwanga nga fayiro egenda kubeera closed nga bamaze okumusalira ekibonerezo kye. Ayogedde ku mbeera gy'abaddemu okuviira ddala Kirabo bwe yadduka mu ggwanga ng'ate yalina okusalirwa ekibonerezo. Okuva 2015 emyaka mingi naye nga tosobola kubaako ky'okola ddala ffe ababadde batambula nga babe n'abangenze omusango lwa butandika. Agambye ebisigadde biri mu mikono gya kkooti. Tulina okufuna justice kubadde kulwana nnyo n'okuyambibwako ye Frank Kashumba mukwano gwa Musoke avumiridde ebyakolebwa Kirabo era nti byabaleka mu kutya. Yeebazizza ab'ebyokwerinda olw'omuyigo gwe bakoze basobole okufuna obwenkanya. Tuli basanyufu nti omutemu finally agenda kubeera gy'alina okubeera mu kkomera naye nga twebaza ebitongole byonna all security agencies ezabadde involved. Asabye kkooti ewe Kirabo ekibonerezo ekijja mu bye yakola. Yatanga akigenderedde yawa omwana waffe kalifoomu n'amuvuga okuba e Kampala n'amutwala mu bikajjo by'eruzira by'erugazi n'amusalako obulago weyasala kibonerezo ki. Ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi gwa Novemba omwaka 2021 omulamuzi Kaweesa yayisa ekiragiro ekikwata Kirabo wonna waali kuba yalemererwa okweyanjula mu kkooti nga 17 omwezi gwa Novemba omwaka 2021 abeeyimirira Kirabo okuli Melda Wabulembo, Bernard Mbayo ne Elizabeth Baleke baabuulira kkooti nti tebamanyi waali era bonna baalagirwa okusasulwa obukadde 5 oba okusibibwa olw'okuleka omusibe okutoloka. Disan Mutyaba yakusakidde eggulire lino.